olwa Nabbi Ddaani. Kino tekinkwasa nsonyi. Bwe twali twakatandika kampeyini, amakanisa agasinga gaatyo twaniriza ng'olwokuba tuli bakala myufu neŋŋamba bano omusalaba tebamanyi nti nagwo batera gulaga mu myufu. Omusajja wa Katonda ono yannyamiriza awatali kakwakulizo konna. Ate wulira ne Saala gye nasabirwa mu kifo kino bannange ye yampanguza akawuka. Gwe bw'oba owatana teeka omukono waggulu ombuulire mu basumba ba muno bonna ani eyansabira mukobyeko Nabbi Ddaani. Sebo Nabbi Ddaani kyenjagala okusaba cupa yange ey'amafuta gye wansabirako ŋŋenda nayo kubanga sijja kukuletera sijja kikuletera oyinza ogiyiwa ku mulala. Ekindeese wano kwebaza Katonda ate nkuŋŋaaneko nammwe. Ensonga ey'okubiri simanyi oba Nabbi Ddaani ajja kugikkiriza naye cupa y'amafuta ŋŋenda nayo. Ate nsanze wano nga ffenna tukozesa eŋŋombe emu eyo teri kuzikiza. Aleluya! Nava wano olunaku olwasembayo nga tusemberedde okulonda ng'abantu era bajjudde bwe bati. Ate era ŋŋenza okudda nga temuzikizanga. Nabbi Ddaani ebbanja lye tulina mmenya kintu kino tugaziwe. Saagala kwogera ng'oli nti akutegedde kubira Katonda mu ngalo ez'amaanyi naye ekyo kyange. Kati awo tandikira wambuze munzikirize nyanjule abantu bano